Akachika kwenkanya kanono ngaita Equal Opportunities Commission kalabudde abakulu mu government nteche bave mu kwebaka bakole ku nsonga z'abantu lwaki nga mwebaka nsonga chezo abantu banyigirizibwa emisolo gisukkiridde abataksi bakaba abantu okufuna obwenkanya mu kkooti kukyaganye kwegamba tabo ya mungi. Omuchara sendebe wakati kona safia na juka. Opportunity yako zebitia ene chintu echo choyo gede. Eche emisolo cho. Emisolo jiti. Kuba owe nyumba bamteka kwa msolo. Waka soli bamteka kwa msolo. Na omuchara ya bamalaika bamteka kwa msolo. Baga mandi ya masanya laze. Nagoba chida. Geka na mie. Kana kachiko ngamba desika ulida angako. Aka kachiko kura bamfetuka manye. Kachiko mfetuka manye na kasaba mwuko na omulibu. Aka akachiko mumwakachi mumwakachi bini ndo zajalinga 11 na msaba labayo kaga mandika ine njawulo misala omuntu bamuwa mutya sebe chabe chiruda era gund kololo labayo bamuwa batya milioni 5 omulane bamuwa imitwala 2 nenga bakola mu company emu oli ne bamuwa milioni wazinda 5 omulane imitwala 2 bachita ikochi. Boya, mbosa, mbosa. Tuwe bana Uganda wabali mwiko opportunities commission tubalo nero achite tuwe nyigiriza ne tubale kayo kubakati tunajikonko ne bingo gwagizanyo nyiga stabili 38 stanya hash note kama station number 1 ne bakusala ke 12 ngabale se prompt no solo kwangu ingira makazanya akageno kuanguza mitwalo 10 olwale ero tudagaba mitwalo 10 wabule lati chikumalira olwo kutano zino zogendo za nyakati olwo kutano inzo gwa mudubi ya mitwalo waganda bameka gwa yangu wachicho yangu olagawa otugamba tuitira ndabanga kadde kalili dempiga aka empiga bagubajikulirira akadde katuliride empiga tuleko mchalo tuleke narule aminanga ayogera agenda kuogera wa fetwe buzebu agenda kuogera narule Safia naji okujoko yena mbaye mbaina Safia narule juka agenda kuogera yani yakulira kachika kaipo kwa tuntizi commission. Abo bobola bi ku cover page atwayogera ko ku bintu by'omusolo era twateeka ko enyumba zino ezipangisibwa n'amaduuka emisolo abantu gibatta otunuli abana abataksi abali mu transport twateeka ko ngaba mu transport ngene mbabuzi emisolo jigenda bamenya omugongo kakati neteeka wo bana abantu abongera abagala okufuna obwenkanya si byangu nnyo abantu okufuna obwenkanya naddalanga ku bitundu eby'omubizinga twakizuula nti nno buvumeine bizinga tano mbibili, ekoti eri ku kizinga eki kimu. Naye ku kizinga kino ekimu, abantu ava ku bizinga atano mbibili gye balina okujja. Ate abantu bano bayita ku mazzi. Kati abantu bano okuyita ku mazzi, olumu batuuka mu kkooti lwedde ne basanga nga magistrate takola ki taliyo. Ne bw'abazze kibatwaliyo obudde bungi okubeera nti batuuka mu kkooti, bagenda okutuuka obudde nga bugenze. Olumu omuntu be baba bamuwadde bail ate ku bizinga tekuli banka alina okutambula okugenda e Lugazi n'abeera ng'akola ki nga asasula bail. Agenda okuddayo ku mazzi ng'ekkooti yakoze ki yagaddewo. Ne tulaga ku baana bagraduatinze okusoma twebaza gavumenti okusoma ekutaddewo era abantu bangi abasomye naye okunoonya emirimu ate nagwo gwafuuse muki mulimu. Amasannyalaze ga bbeeyi nnyo tusaba minisita n'abantu bonna banyonyole bannayuganda amasannyalaze gano kwakati amasannyalaze tukozesa yaka naye yaka omuntu asasula olwaleero enkera nga amasannyalaze gaweddeko ebintu ebyo abantu babitegeera bulungi. Amasannyalaze ga affectinga obwe za mu kusoma mu byensoma amasannyalaze gakosa ebyobulamu waliwo abaana abamu abazaalibwa nga tebatuuse beetaaga amasannyalaze.